oli aina chakole eyo aina yaba muzalawa nange nakwezo nafuna yembwa nempandikire Bbaluwa ngendaga ebyawandikibwa samudam ninze kulaba kanisa jana atandika yampe ebyawandikibwa nga kumi ebiraganga bwennimba Holina duwa bulimbo kusizira kunyiri runo na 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 runo samu damu kati kwali kubanga abanfu mateti bafaku kati nkuze ninze kulaba wote anike kanisa esinge yangi yine Bbaluwa yange Eyookubiri jempandikide Musumba wa House of Prayer Ministries International Musumba Aloysius Bugingo Musumba Aloysio Wambu alude nebi gobero, nze nzune mbuayo nzigusebu malo busonzi buwe kunya. Kaneyambi somu kisaguno natengula mseko mulinyali ya mukama wafe Yesu Kristo. Yenga yeba ziwe nyoyo seru wanirida, awaniri deguro kutali mpaji, atukumi yenga tucha asobolo kugaa yemisanyu sameza ne mitolo omiankofu, netutawanya abafumbi. Kankweba ze joneji kukebia kebia. Wabula mungeri ye nja ulo, sireme kukweba zoro waka wefube guoli koo, nze gwendo ozanti agendele ruamu kuzamba ntusubi, no kurunga miyabu wabeta go kuberua, ngoita mukubali uwe mioyo. Nze Maseruka the poet, omutonto miro muandisa che yubula. Eno ye Bbaluwa yange Eyookubiri Eyookubiri joli, egobere de ya soka jina kuwelezo omwezo gwaita ngabiri juni womu akaguno. Era nsubira, yenebe semba yobu etabe ntanye tamemvu. Labatebo mwenye reketanga akabwaka sibe kugali, nga neba za katonda ya sobo ze Bbaluwa ya soko kukutu ukako, atena awe mwatu noji uobu de. Wabulanga sina genda wala, omuna musiza mama Suzana, akubuda abudango otulo tupologera kuntidi tubuze, obolu singa birowoza kuchali deko. Okusinzira ku bigambo byo, nkumanyi ng'omusajja awomerwa ennyo eddigobe n'ennoga n'okuba, nga kino okyogera lunye ng'oluvuutu okuli ekiyingula bwe lutakuleka waggulu. Wabula kansuubire nti lukyagenda bitege, anti awava munno tewadda munno, awava okugulu wadda muggo. Mukadde wange, ebyokugalaata kansooke mbirijja olwayi, naye njagadde mbitandise ng'entandikwa okukulaga nti Bbaluwa eno efaanaganye ginnaye yasooka mu mbeera mw'ejjidde. Njiwandisiza mukwano size lumba wadoyomba. Mubbaluwa yange joli ya soka na nokola ensonga ezansiwa nezinsikirizo okukuwandikira. Muzo mwalimu nga zino kudala lye kintu ekyokukira ng'abantu abalina ababawuliriramu oba ababagoberera n'obacocca oluusi n'obavvoola okubogoloza ng'endiga zitemya. Mu kiseera ekyo oyina ne gwe wali olumbyemu awo ng'omunenyanga bwe yali awaddeyo amabugo amatono mu kufiirwa okumu ekintu ekikontana n'empisa y'okuwa amabugo mu ggwanga mwe tuwangaalira. Nakona ne kukyokufuula enju ya Mukama akadala k'ebyobufuzi akakyekubiira. Kye nategeeza nti si kya bulabe eri enju ya Mukama yokka, wabula kitematema ne mu ndiga ekintu ekiyinza okufuula obuweereza bwo yegeyege. Ensonga zaali ziwerako, era bw'eba eriyo endiga yonna oludda olwo etaafuna mukisa kuloza ku Bbaluwa eyo, esobola okwefunira kopi ku mukutu gwange ogwa YouTube oguyitibwa Maseruka the Poet n'ejigwenyalwe. Musumba wange, ku mukogo gw'omwenda akanyirira Eyookubiri n'Eyookusatu mu paragraph eyookuna mu Bbaluwa eyo, n'obuwombeefu nakusaba onfunireyo akaaganya mu service onyanukule ku nsonga ezo, akagere gye kiri nti nange ebyansiiwa nabirondoba mu service. Nkwebaza olw'okuwuliriza kino era n'onyanukula, newankubadde wanyanukudde mu ngeri ya kupalapalanya nga atatte mukago. Mukadde wange, ndi wano nkyewuunaganya nti mwoyo ye yakulabikidde oba wayagadde kunjavuna mu bujavunyi okumpita amaguja embwa. Ekyo nno kibuuzo mu mmeeme yange ekikyabuze ekaayanukula. Wabula kansooke nkwebaza olw'ekyo, weebale kunkookerako kawakatirwa ka kajjolobera akalaga obuvo bwange, anti ndi musajja neddira mbwa era sijirya n'akabbiro kyuma kyayo. Na bwe kityo, kinsanyusa nnyo omuntu okumpita omuziro gwange ng'owoolugave ow'ekkobe n'ow'enkebuka bwe yandiwulidde. Omuntu akuyita omuziro gwo kiraga nti asse ekitiibwa mu buvo bw'omuntu. Ku lw'ekyo nsaba Mukama akuddizeewo mu kiseera. Musumba wange, ensowera ekwagala yeekugwa ku bbwa, oboolyawo nandibadde siwandiika bino byonna singa mukwano sigwe gumbo yaanya. Sisobola kwerabira nti nalindiddeko ku kikumi ekiva mu nsawo yo mu biseera we wakwatira akati, era nkusaamu nnyo ekitiibwa mukadde wange olw'ensonga eyo.
zine bbaluwa sizi wandisa buchayi buzole oba kunonya tutumu kuba sikwendya. Atera siwandika bbaluwa za ngeri ng'eno zokka wabula nfaananyiriza omwana alengedde kitaawe ng'atudde bakyenjebula nga munda temuli ntanyoomwa. Musumba, bw'oba ggwe ku bibiri owagira omwana ono n'obuwombeefu okusiinya ku kitaawe ne gw'ozaddayo okukubira engoma n'ozina ne lukola oba omwana omutangira n'aleka kitaawe n'atuula mu menvu. Mukadde wange, mpandiika bino byonna nga neesigama ku byetuyiga mu ngero 15:22. Nti awatali kuwabulu okuteesa kufa naye awali abawabuza abangi ebiteesebwa birama. Onfune bulungi Musumba wange, ebbaluwa yange terimu yadde ettondo ly'okucyocca okubina oba okusoomooza wabula n'obuwombeefu obubaka obugirimu bwensaboddemu wekkaanye bw'oba wabufuna kifuula nnenge. Wakanisa ebigambo awo muwagambidde nti ebbaluwa yali ekulumika nga bw'oli ow'obulimba ekintu ekyongedde okumbagula. Nkusaboddemu wekkaanye ennyiriri ze nalondobayo n'enjuliza mu bbaluwa eyo. Nze siina maanyi lukusa oba buyinza bulangirira mutuufu ku yeeyiya. Wabula tuba kubanga tukyali mu biro byaffe biri nga tukyali bukimbuyege we tweyeyezanga tutyo bwe wabangawo omukufa ayise ennaku eyasookanga okugaziya ennyindo n'akonga olusu n'agamba banne twamwogerangako nti nannyini kaze yaakeeyogerera. Wabula nze mukadde wange nkumanyi ng'omusumba wange era nvunnamira guludde n'oyo ali waggulu buli lukya pentagoni yaffe etandike okubangibwa tuwone okusotta n'okuvulubana ng'akadongo nga wankuba akyadde. Mukadde wange, nze nakula manyi nti omuntu okutandika ekkanisa n'okugisumba kiva mu kuyitibwa kye tuyita calling okuva ewoyo kayisa mazzi mu ttaka ne gatalumira ali waggulu. Naye mu nnyanukulayo ku bbaluwa yange eyasooka wagambye nti weesunze nnyo okundaba nga ntandise ekkanisa eyange olaba oba eneesinga eyiyo okugonza endiga akalimi. Okukutangaazaamu katono Musumba wange, okukuwandiikira bino sizze kuvuganya kuba olwaleero nsinga ensimbi ettutumu n'emyaka. Ye fenna buli Ameruka bwana akole kanisa ani alisumba munne oba ani alikwata nga akabba okusolooza endiga. Njagadde okukutangaaza ekyo oleme kusigalamu katoma oba oleme kwesungira bwerere kulaba ku kanisa yange gye sisobola kutandika singa mba sibonekeddwa na kulungamizibwa oyo gwe tumanyi nga kabaka wa bakabaka. Musumba wange, nkusaamu nnyo ekitiibwa era nnyongera okugulumiza Katonda buli lwenda bange enteekateeka zonna zitambula malidaadi oludda olwo. Naye byawandiikibwa bye binsikambula buli lwentuula ne neekaliriza Bibiliya nga ngeraageranya ku byendaba naddala erimu bakadde baffe abamu ennaku zino abatulyowa emyoyo. Okugeza wiiki ewedde nali mpitako mu Peetero essuula ey'okutaano okuva ku lunyiriri olusooka okutuuka ku lunyiriri olw'okusatu nasangawo obubaka obwabukala mu mmeeme yange tebuddukanga. Bwali bugamba nti kale mbuulirira abakadde abali mu mmwe nze mukadde munnammwe era omutegeeza w'ebibonoobono bya Kristo. Era agabanira awamu ekitiibwa ekigenda okubikulirwa olw'okubiri nti mulundenga ekisibo kya Katonda ekiri mu mmwe nga mukirabirira si lwa maanyi naye lwa kwagala nga Katonda bw'ayagala so si lwa kwegomba ng'amagoba mu bukuusa naye lwa mwoyo wulira olw'okusatu so si ng'abeefuula abaami b'ebyo bye mwateresebwa naye nga mubeera nga kyakulabirako eri ekisibo. Mukadde wange, akadde nkalaba kamenyese ate saagala ogambe nti nazze wano kukuba njiri wabula nga bwe mutukubiriza naffe okulondoola emirimu egikolebwa mu nju ya Kristo omusaayi gwe ogwayiika ku lwaffe gutukakatako okwongera okugulumiza obwakabaka obw'omu ggulu. Nsaba nnyo Katonda ampe ekisa n'obuwombeefu mu bwetowaze obw'ekitalo nkusaboddemu wekkaanye ebbaluwa yange eyasooka kuba ensonga ze nasimbako amannyo ze zimu oboolyawo ku mulundi guno onoozinnyonnyoka. Nsaba nnyo Katonda anfisirizeewo ekifo mu mutima gwo ontegeere bulungi oleme kulowooza nti nkuvoola buvoozi. Guba gutyoke wampisa embwa tekyali ntwalidde budde kuddamu nkukulubuuta bbaluwa naye bwe nnatudde ne nfumiitiriza nti ne mukama waffe enjiri teyagibuulirira mwaka gumu gwokka neekangiddeawo nga mbasa ekkalaamu bwina akulukuta. Musumba wange, nsaba nnyo Katonda akusanyuse akwongera obuganzi n'okubikkulirwa bw'aba asiimye akumpeere n'abalongo. Mu bufunza akumpeere byonjagaliza. Amiina. Nze Maseruka the poet.